Tukwebaza okulaba mawulire agatali konfufu, nze Innocent Gusulwa nebana fe. Olunaku lweggulo nabadde ndabaka film kamwami motivational speaker azamu bantu maanyi bamuyita Jack Canfield, nga kuliko omwami bamuyita John Brantpritt. Omwami ye America yazaalibwa 1970 mugomu, yali musinzi wa langi nnyo, bambi n'alwala n'amaaso ne gafa takyalaba. Bwe yatuuka mu mbeera eyo n'alowooza nti akomye, kubanga abaali bamutunuulira bonna nga bamugamba okomye ogenda kukola ki. Omwami oyo mu kusiiga langi n'agamba sinnakoma, omulimu gwe nali nkola nali ngumanyi nnyo era gwe nja okukola, ne bagamba tekisoboka. Omwami ono yeewuunyisa nnyo, bw'oba oyagala kusiigira ennyumba yo omubuulira langi z'oyagala n'azituma omwana n'azireeta, era omwana n'amugamba zitabule n'azitabula. Natandika okusiiga nga talina kyalaba naye ng'asiiga, olwo experience ennene gy'alina mu mulimu ogwo. Y'omu ku basiizi ab'amaanyi buli mu baayagalira ddala basiiga ennyumba ye naye nga bambi talaba, gy'ali mu Amerika olwaleero. N'olwekyo naawe wakyaliwo essuubi, tonnagwisaawo, tongweramu ddala maanyi, ebintu bitabusesiganye, ne wakyaliwo omwaganyi okusigala ng'okyakolera ddala ekyo oba ekirala, togwamu ssuubi. Abantu bangi bafunye obuzibu nga bw'olimu naye basaza amagezi ne batunulira saidi endala esolo bataasa, okyasobola okutaakirizaako ebimu. Toli mwavu, mutwe gwo gwe mwavu.